Oh yes, timanyi bulungi nti tianaku nyo Bebe Cool avudeyo na yambalira saba saja akawaka wamono Obuganda urubuta vayo kufayo kubantu babwe mu COVID-19 nga gamba nti oboli yao bana basuddeyo gwana gamba mpola mpola obutalwanyisa kirwadde cha COVID-19 atenga tuchimanyi bulungi nti kisibuka mu Buganda areas mu city centers mpola mpola erango oboli yao city centers ezisinga zeziri mu Buganda na hecha chenye mizanti umusajja oba musajja mkulu manyikidwa nga Bebe Cool ne Kabaka kugatano bakabaka ba Buganda buganyo kuvayo kusitukira mu kulwanyisa ekirwadde kino n'okutaasa abantu bayo nga babadukire mu mbeera yonna mpola mpola atenga ne mumalage tugenda kumanya tukutuusaako ye mchala mkulu amanyikidwa nga Farida na kazi bechanti tebelezo kumante mchala ono alirubuto erango bodi yao msajja mkulu Bruno K agenda kufoka salongo vino na vivayo abitu gamba ku Instagram picture jata deo na tugamba ndi mkari nga balongo era end time mfuka na longo nisikirizan kuanilize kumkutuga fiyo mganzi ogomanyikidwa nga Uganda mukamoli amanya nedobo zibampitantambi jimso namba nuchibwe Maxudi Junior ngenda kusekulira embozi etambula oboli yao mu Uganda entertainment kogata na maulide gabuli jo mpola mpola nga njagalo kumanti ntambula mpola mpola musajja mkulu musajja ono wa nchima yedira nchima bamuita Moses Sali nga yazaliba mwana wa minister mulamba amanyikidwa nga Bidandi Jaberi Sali nga naye wa nchima musajja ono simulala muyimbi wa Uganda is an icon a legend erango musajja ono wa manyi mu chisawe chokuyimba musajja ono ayimbide kumala emyaka abiri ayimbidde Obuganda ne Uganda ajitadde ku mutindo ng'ayita mu kitundu kye ky'okuyimba ono omusajja gwenyogerako yeba wa Zuena yeba wa Alan Henry Kisali yeba wa Biata ne Alpha yeba wa Dean njogera ku musajja amanyikidwa nga Bebe Cool Bebe Banton musajja ono ye boss wa Gagamel Band mu Uganda kugatane Gagamel International Studio wali eri entinda Bebe Cool Bebe Cool avudde na gamba nti nga egwanga ligenda mu maaso so nokuba nti lirwanyisa ekirwadde kya COVID-19 ekigenda mu maaso n'okuba nti kisensera abantu especially mu bibuga ebyenjawulo ye mu kutunuulira ensinga bweri avaayo agamba nti anti bw'otunuulira ebibuga ebyenjawulo ebisinga amaanyi mu Uganda bw'otunuulira Kampala eri mu Buganda bw'otunuulira Masaka Wakiso Ntebe bw'otunuulira ebibuga ebiri around ebyakabi byonna byonna biri mu kibuga biri mu ggwanga lyatu erya Buganda oba region oba Buganda region oba central region naye ng'ate kikwenyamiza nti oboolyawo Ssaabasajja Kabaka kugatta n'Obuganda bwagenze mu maaso n'okuba nti bulekerera abantu baabwo okuba nti oboolyawo babonabona n'ekirwadde kino n'okuba nti oboolyawo tebabaddukira jjukira nti oboolyawo Buganda egenda mu maaso n'okuba nti esolooza emisolo egy'enjawulo mu bantu baayo era ng'oboolyawo gavumenti namba eyeetongodde mu gavumenti endala so n'olwekyo oboolyawo at times babasuubira okuba nti basobola okuddukirira abantu naye nga bukyanga kirwadde kya COVID-19 kijja Obuganda bagenda mu maaso n'okuba nti busirika era nga oboolyawo tewali anyegako nti oboolyawo tudukirire abantu nekiro ya sukaali oba yakawunga oba tubajjanjabe bwe bati oba tugende tukole bwe tuti nedda bwagenda mu maaso n'okuba nti busirika wano no kikulaga nti oboolyawo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kugatta n'Obuganda tebwali willing kuba nti buparticipatinga mu kintu kyonna nga Bebe Cool engeri gy'ayagalamu Obuganda agamba nti oboolyawo kino nno gavumenti ya Buganda yalibadde kozesa lino opportunity okulaga abantu baayo nti esobola n'okubaddukira kubanga abantu basasulira ddala emisolo egy'enjawulo era nga bw'otavaayo kuba nti obaddukira obanga agamba nti tofa ku bantu baayo gw'oyagala kubajjamu bojja gwe bayita Moses Sali COVID-19 yagira masono kuba nti aluma bannayuganda era nga bangi baministers ab'enjawulo abagenda mu maaso n'okuba nti bafa n'abantu ba bulijjo bagenda mu maaso n'okuba nti bafa era nga bangi bye babika mpola mpola bino nno bye bya Bebe Cool ku COVID-19 naye ng'ate waliwo n'emboozi endala gyengenda okuba nti nkuseetulira ya mukyala mukulu amanyikiddwa nga Farida Nakazibwe Nalongo tubi ogenda mu maaso n'okuba nti obifuna.
Mpola mpola. Anarongo Farida nakazibwe utogerera ali lubuto. Eranga olubuto luno lugenda mu maaso nokumanti oboli yao lukula mpola mpola according to ye. Yavuddeyo nagenda ku mikutu gye egya social media anagamba nti nze nsirabika ntandise okumanti nsitula abalongo nalongo bamuyitani Farida nakazibwe. Otunulira muselebriti sako ngabo tunulira waliwo baselebriti banja abenjawulo okuli mukyala mukulu amanyikiddwa nga Judith Hadi nalongo omulamba waliwo omukyala amanyikiddwa nga Maggie Kaweesi nga yono yali mukyala wa omugenzi amanyikiddwa nga AK-47 era nga kati sawa zino wetwogerera nalongo Maggie ye mukyala wa Rabadaba naye nalongo omulamba agenda mu maaso n'okuba nti obolyawo alina abalongo Judith Hadi ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Maggie Kaweesi. Now celebrity sako endala mukyala mukulu amanyikiddwa nga Farida nakazibwe yavuddeyo n'ategeeza nga anytime from now bawulira nga akalinze abalongo mu lubuto lwo mpola mpola. Ekibuuzo kitandise abantu oboolyawo ekibuuzo ekisinga obukuluse si kye ekyokuba nti oboolyawo mukyala mukulu Farida nakazibwe akalinze balongo. Ekibuuzo kiri nti ani yazadde mu Farida abalongo, ani yazadde mu Farida abaana bano. Jukira waliwo oluvuvuma n'olugambo olwagenda mu maaso n'ogenda mu maaso n'okuba nti lutambula ku mikutu egy'enjawulo especially ja social media kogatane mu entertainment sako nti musajja mukulu amanyikiddwa nga Bruno Kigundu abasinga gumanyi nga Bruno K ono omuvubuka yomu ku bavubuka bakyasinze okubeera handsome mu entertainment industry ya Uganda alina obuloboozi kali so soft. Omuvubuka oyo alina akanyama oyinza okumuyita the smart wire boy nti yagenda mu maaso n'okuba nti ayingira mukyala mukulu amanyikiddwa nga Farida nakazibwe. Ranga wanono Bruno K agenda mu maaso n'okuba nti akola akayimba bakayita Farida akagenda mu maaso n'okuba nti kawaana n'okususuuta mukyala mukulu amanyikiddwa nga Farida. Wanono Farida yagenda mu maaso n'okuba nti apyalingira mu vidiyo eno ekyagenda mu maaso n'okuba nti kiraga bw'otunuulira ebiseera biri ebiyiseewo Farida ne Bruno K babadde bayitigisa Nalongo Haji nga bye bintu byokka ebiri ku social media. Ebiri ku social media ebitambula okwewana kwafuuka okwewana n'okwejubisa n'okwejubisa era nga obolyawo amawulire gano we gatuukidde ng'abantu bangi basonze mu Farida olunwe nti obolyawo musajja mukulu amanyikiddwa nga Bruno K ye nannyini mwana. Ajjukira waliwo n'omusajja omulala ali awo omusajja oyo yali mu fere wa Dubai agenda mu maaso n'okuba nti akwana Farida ne munnamawulire omu bamuyite oba Justin Namare oba Namere ne bagenda mu maaso kuma nti beeyabyawo mpola mpola olutalo lwali lw'amaanyi n'olinaongoba ku TV gyeyali akulako ne Farida n'asigalayo mpola mpola era nga aboli abagamba nti Farida naye tateredde nti omwana abutanga nga mupiira mpola mpola nti akuyingira n'akwata ono n'akwata oli kwatino natandika okuba nti yanyumira naye nga ekisinga obukulu nti mukyala mukulu ono ali lubuto olwa ddala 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 era nga tulina kuba nti oboolyawo twesiima oba like tulina alina okuba nti oboolyawo yeesiima kubanga lwakalinze lw'abalongo. Nkiddamu okujjukiza nti musajja mukulu amanyikiddwa nga Bebekul Bebekul yavuddeyo n'ataaki nga Buganda n'agamba nti temulina kyemuyambe bantu ba Buganda mpola mpola mugenda mu maaso n'okuba nti musonze ebisolo n'okukola ebintu ebyenjawulo kyokka nga Buganda butunda ekirwadde kya COVID-19 kisenseddemu Buganda kubanga ekirwadde kino kitambulira mu urban areas ate nga Buganda ekyasinze okuba nti n'ebibuga ebyenjawulo mu Uganda so n'olwekyo yabadde asuubira gavumenti y'emengo n'essaabasajja Kabaka okuvaayo okuba nti amukwatizaako mpola mpola kye bataasobodde nti bakola mpola mpola era nga avuddeyo n'akuba ensingo n'akiika ensingo n'agamba nti kino kibakoze kibinyo ddala. Bebekul musajja muna Uganda musajja yeddira nkima bamuyita Moses Sali era nga musajja aweereza Obuganda ne Uganda okutwaliza wamu okumala emyaka abiri ng'ayita mu kitone kye eky'okuyimba so n'olwekyo oboolyawo ku myaka gy'alina ataano pulaasi n'experience gy'alina nsuubira omusajja mukulu ono adizaavinga okuba nti akomentinga ku bintu ebirala evamaki eyo statement yatandise okuba nti oboolyawo enyiiza abantu abamu especially abaganda abakulira yonti
nti atandise okuba nti alingiza Obuganda ne Katikkiro Mukama. Bino nno bye nsobodde okuba nti kutuusako olunaku lwaleero, nkugambye Farid Ali Lubuto, tetumanyi nannyini Lubuto oba Bruno K oba ani, tetunaba kutegeera. So n'olwekyo tunaba tutegedde, tujja kumawo nabyo tubikubulire mpolampola osobola okuba nti tubifuna. Bamita Rich Boy, Ntambi Jimso, Maxud Junior, katula okuba nti nkoma wano, then nkomewo in another new story. Mpolampola, bye bye.